Oluyimba lw'abakyala, buli mukazi naggwano. Bad Black naggwano. Congs, congs, we are so proud. Thank you, dear. Akaseera kano kabeera kasanyu nnyo, osobola okukola buli kimu ky'oyagala okwaniriza munnange ezzadde ly'obeera ozadde. Naye omukyala munnange ye Bad Black munnange yakoze eno ka celebration kabadde katono nnyo esayidi eno. Nina Rose yabadde yatuuse dda okulaba ku bbebi kw'ossa ate Sheebah Karungi naye ngenda kubeera nga mbikutuusaako mu maaso awo nga ali n'omwana we Amir kw'ossa ate ne update etambula ngenda kubeera nga mbikutuusaako. Ate nga ye muwala wa Bobi Wine Shalom Namagembe yeeyongedde munnange ate okwogeza abamu obwama. Bye ngenda okubeera nga nkutuusaako mu maaso awo, kakasa nti nno vidiyo ogimpeera like kw'ossa ate n'okusubscribinga kasita obeera nga tonnaba. Naye ebyo byonna byonna kansooke nkutegeezeeko ko wali omukyala Nina Rose bambi yabadde dda nga yatuuse dda okukyalira munnange ate ku Bad Black wali babadde munnange wali mu celebration anti munnange Bad Black abadde nga yakazaala baby wali wonna. Kaakati nno basazeeko ekyawo, babadde bambi mu ssanyu. Omukyala ye Nina Rose yabadde yazze dda okulaba bambi ate ku baby. Oluyimba lw'abakyala, buli mukazi naggwano. Bad Black naggwano. Congs, congs, we are so proud. Thank you, dear. Ensi kigizaala mukazi, bambi temuzaala w'abakazi, n'obulamu kibuzaala mukazi. Ngambye temunyooma bakazi kubanga basobola naffe era ng'abalala. Birthday, dear Bad. Dear Bad Happy Black. birthday, dear Bad Black. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, dear Bad Black. Congratulations. Happy birthday. Thank you. Thank you. Tulye cake. Nga bw'ogezeza ku munnange ate okulaba munnange ate mu katambi esayidi eyo. Sigenda kubeera nga ndwawoko awo, kankuggyewo kankutegeezeeko ko wali. Kaakati nno omukyala munnange Sheebah Karungi, Sheebah Karungi naye abaddeko ko eno ne baby we bambi leero abadde amusituddeko ko awo munnange. Era ng'akatambi kano kabadde katrendinga by the way ku mukutu ogwa TikTok esayidi eyo nga katrendinga. Kaakati nno ku sayidi y'emu era nga bw'ogezaako okulaba akatambi ako, mutabani wa Sheebah Karungi munnange omwana ono akuze era nga bw'ogezaako okulaba omwana alina omubiri mugimu nnyo nga bw'okiwulira. Wabula simanyi Sheebah oba omwana oba amuwa ki bannange, omwana nga munene bulala, oh my God, naye anyirira okkamalako obumazi. Kaakati nno ku sayidi y'emu jjukira nti nno mwana muwala ono munnange ali munnange mu kuseetinga luyimba lupya. Mwana muwala munnange ate Sheebah Karungi ali mu kuseetinga luyimba lupya era nga ndabyeko ko wali by the way abadde ali mu kushootinga vidiyo. Shasha Vibes munnange ebadde nga yakikuttemu dda era nga bw'olaba awo ekifaananyi ekyo ekibadde kikutte akati ku mukutu ogwa Instagram esayidi eyo ye mukyala nno munnange ate Sheebah Karungi. Bwe nti leero bwe mukyekinzeeko eyo kankugyeyoko katugende mu maaso wali muwala wa Bobi Wine munnange yeeyongedde okubeera nga ayaka, yeeyongedde okubeera nga ayogeza abamu obwama munnange. Tukimanyi bulungi nti nno by the way muwala wa Bobi Wine ono Shalom Namagembe munnange nno ennaku zino mwatuukirivu nnyo nga bw'okiwulira atrendinga nnyo. Kaakati nno kampuni ez'enjawulo zitandise okuvaayo okubeera nga zimukozesa mu kumusayiningisa munnange ate contract okubeera nga alanga munnange ate bizinensi z'abantu abo. Era nga kampuni yavaayokko by the way yamufuula ambassador, kampuni munnange ekola pads. Mbaddenga nnyo nga mbiteekayokko wano ku Jaminat UG era kasita obeera nga weegenderezza wano ku YouTube channel vidiyo mweziri osobola okubeera nga olaba ku mwana muwala ono munnange ate Shalom Namagembe. Era nga wali by the way ba guy bano aba District 9. Nabo baavuddeyo wali okubeera nga bamukozesa okubeera ng'alanga munnange wali. Jjukira nti nno abantu bano bakola munnange ate bya design and fashion. Kaakati nno akamu ku katambi akabadde kakutte omubabiro ku mukutu ogwa TikTok era keeko nga bw'okalaba. Muwala wa Bobi Wine Shalom Namagembe yeeyongedde okubeera nga ayaka. Oh my God, aba District Noon. Jjukira nti nno mwana muwala ono yasayininga contract n'abo baggaayi okubeera ng'abalangira aba design and fashion naye bannange Shalom Namagembe ayaka. Eh, omwana tanyumidde engoye bitooke bye bigwa. Bwe kityo nno munnange ate bwe kitambudde nkugambye bikyagendera mu maaso ddala okutredinga esayidi eyo ebikwata munnange ate ku muwala wa Bobi Wine Shalom Namagembe. Ngenda kubeera nga nkomawoko mu maaso eyo n'ebirala katono nnyo bwe nti.